Okwegattako ano ddakiika nga ziizo. Ah, omuntu ono, ah, babadde y'omu ku abo akasembayo okwogerako ne Binlagu mu bbanga etali yawo. Oyekulira si bwekiri, baaba? Bwe kiri, taata. Eh, ah, mubadde mwogera ki? Ensi ekuwulira era esimu gye wasooka okufuna naye, recent one, kuba mbadde ndaba ne muguno omwezi guno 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 nga gutandika mwogera naye. Abawuliriza baffe ku Radio Simba, nsense okubawulizaako. Wadde nga ndi mumenyefu mu mutima, naye ate nga nina okwegumya ng'omusajja. Munange Eva yankubye wala, ate nga nange yansanze nina ebinzoganya. Eva nakoma okwogerako naye ng'ennaku z'omwezi zaali 2 omwezi guno gwennyini, nga tuplanninga show ye, kuba yaŋŋamba yeekolera. Nkimanyi toli ku ground, naye osobola okumanaginga show eyo nga toliiwo, naye n'ogimanaginga n'olaba biki ebinaakola mu yo. Ne mugamba, "Eva, nja kukikola." Naŋŋamba, "Ssente mmeka?" Ne mugamba, "Eva, senga nali njagala ssente, oba osanga singa ndi mu gavumenti. Tompa yadde lwataano, siina gye nasuubula magezi. Bw'eba charity show, tewali alina kusasulwa." Era ne mugamba Eva, ne mugamba tetufuna promoter yenna mu show eno, wabula tufune abayambi. Bw'aba nga oyo eyeeyita promoter abala ebivvulu ddala akulumirirwa, akuyambe buyambi, kuba twagala ssente zonna zibe za bujjanjabi. Ne mugamba Eva, era tetufuna sponsor nga wakugjamu, wabula twagala kufuna ateekamu naye nga talina kyasuubira kugjamu, ng'akikola mu mutima mulungi. Munange naŋŋamba, "Ompadde amagezi." Ne mugamba, "Nange ŋŋenda kunoonyayo akasente mu bantu tuguleyo table." Naye munange, Eva teyabirinze. Mukama bwati we yagenda. Teyabirinze, yagenze bugenzi. Naye njagala okusooka okwebaza buli munnayuganda abeereddewo Evelyn Lagu amujjanjabye, kuba Eva abadde talina ssente, naye ng'ate empeke zibaawo n'ekyokulya kibaawo n'ennyumba gye bamuzimbira. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mutuwoze ebbanja. Yekolera, nyinza obutakusuka. That's enough.